gwe endongo jira botya endongo tulabye taguse taguse mu bulimbera ndemo bendala itaguse endongo yagwamu omukosi mukosi munene bijitawanya binji naye kyensaba bayimbi bannange tukwate mpola mpola tugende mpola mpola mukama atuwa amaaso agalaba nti nno ono sukaali ono kaamulali Katonda atuwe obwongo obusobola okulaba ekyo tukyawule nti akano kasukaali kebampadde tanaye kano ono kaamulali naye kuliko kasukaali okitegedde ekirala nti tubeere nti tetukoowa kukola ki kufulumya bw'oba olina obusobozi obusobola okufulumya akayimba kafulumye kafulumye kabeerewo siba nabawoza ngenda kuyimbira ngenda kukola ziriwa nara keri nga tannajja mu Uganda ennyimba ze twabeeranga nazo emyaka 10 nga tetumulabangako kakati gwe fulumya nyimba gezaako zipromoting okusinziira obusobozi bwe buli abantu banaagenda bazimanya bazimanya kitegeeza okulina okuryetinga demand kitegeeza nti abantu baliddamu okulaba ndudde okulaba ku muyimbi wange kati ate agenda okujja okulaba nga olwedde oyinawaka bw'olina obuweere omukaago bw'ekkumi bw'abadde talabangako n'obanga era omuyimbi bw'ava ebweru nti diamond partner mwaze wano ng'omumanyi oba coffee olumidde omumanyiko ennyimba 10 tozirabanga naffe tubeere mu Uganda nga tulina ennyimba zaffe 10 bagenda okututa nga ate todda buzima bega ate kukiddamu buto ng'oteeka otimba butimbi ngo tulaba bannammwe tulaba nammwe anaffe mba presenters kyatuuse kale kijja gamba kiri mu ba celebrities naye okusingira ddala bakiwombyemu omutwe bayimbi tubalaba oluguudo lw'eggulu erwo balufudde bize nnyo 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 ekigenze wala abakola associations ez'enjawulo eno yabawuma eno yaba superstar by the way sawa kulaba mu ba superstar bangamba ba superstar buli muyimbi alina hiti ezisukka mu ttaano alina okubeeramu ate nga bwe mbalabala ennyimba za Misa Ssemakula zisukka mu ttaano naye saamulabayo mu ba superstar simanyi kyajja kiti ekyate okusookera ddala lwakuba nti ekyabayimbi kikiwaawaala nnyo naye ebbanga liweze ng'eggulu abantu bangi bagende eggulu ne b'otamanyi lwakuba nti abalala balina advantage nti nno tebaliko cameras okitegedde ne bannamawulire baatusookayo gwe bawaakamanya olwo namawulire abaasookayo abayimbi naye kati being nti bo tebalina abaripootingatebasobola kweripootinga okitegedde so abantu bangi bagenze ababoodabooda abasuubuzi bakozeza associations ne bakola ki ne bagenda ebiseera ebisinga enswa bwekyusa envubo bwekyusa amaaso abantu abamu batera okukyusa envubo oyinza okuba nga kyekibaddewo kyekitrendinga okitegedde buli omu nayagala agende agezesa omukisa gwe omanyinze nagaana okunenya bannange olw'ensonga eri emu teri muntu ayinza kulaba baana be ng'enjala ebattira mu nnyumba for 2 years nga takola bwe bamugamba nti wano wayinza okuvaawoko omunwe gw'ettooka omwana wo n'agulya abamu agenda agezesa emikisa gye obaolyawo nga si kyeyandiyagadde naye ani abeera awo nga banka emutwalako ekintu kye nga bamugambye nti nno wano osobola ofunawo emiliyoni 10 n'onunula ekintu kyo ajja kugenda agezesa omukisa ogwo alabe oba asobola okukola ki asobola okufuna ani ayinza okugumira embeera nga bamugoba mu nnyumba taliiwo bwe bamugamba nti bw'ogenda wali n'osobola ofunayo emiliyoni 2 n'osasula landlord n'otaswala ayinza okwagala ogenda ogezesa omukisa ogwo so bangi bali mu kukikola lwakuba nti buli kituuka ku bayimbi ebiseera ebisinga abantu bakiwaawaaza nnyo okitegera ate kivudde mabega kivudde mabega wabula nsaba busabi Katonda atukyusizeemu atuteerewo embeera y'okwekolerera kubanga tusobola okwekolerera ababirabira eno emabbali bo bagamba nti abayimbi bakozeemu ensobi okubanga bakkiriza ssente eziva eggulu eyo bo balowooza nti mwandibadde mubanja bubanja nze 10 alowooza nti akusootinze olina okudde waakooterere enkyogenda mubanja otya nti tetulina kyakulya muzeeyi tute okusookera ddala kyeyogera kyandibadde kituufu naye n'abayimbi b'e Kenya nabo tebakola n'abayimbi bungereza bakadda mu bisaawe omupiira bisaawe bibadde bikalu nga nayo tebakola ki nga nayo tebakola so kakati awo obadde tolina bwoyinza gaa nti ate bannayuganda bo banjawulo nnyo okitegedde wabula kyetusaba bannaffe abakulu abatukulembera